ensonga eyo si mpya gye tuli fengawe mubyokwerinda tugimanyi okutisibwatisibwako kubaddewo era kubeerawo ekisinga obukulu tuze tunyweza bunyweza byakwerinda naye tekisaanidde kutiisa bantu baffe nti ate tubeere ku bwerinde embeera yayonoose tennayonooneka kyensaba abatuuze tubeere balabufu tufeeyo ani ali mu kitundu kyaffe tufeeyo asenze we tubeera avuddewa ayina ebbaluwa ya LC mwogerako ekyokusatu tosanga bisawo byawo bitaliiko bantu n'obibuuka labula ku basecurity bakinonyerezeeko jjukira ntikibagendera kutiisa bantu kati bwofulumya amawulire nga gano oba obayambyeko mutiisa abantu tujja kufulumya ekiwandiiko embeera nga yeetagisiza okukola ekyo ku ssaawa eno ekisooka nkamutegere nti guno siga gusoose ogifulumya looza emyezi nga ebiri esatu emabega bafulumya efaananga eno n'abangereza ne bafulumya mwenna ne mutya naye ng'ate ewiiki yeekulembedde nali mbalabudde ne mutafaayo ebyo bya bufuzi naye bwe bulaba bakyeruppe nga bafulumizza nga mutandika okukankana empale mwasigalamu obufuzi bw'amatwale mu ndowooza zammwe ne mutasa bwesige mu fe abasula nga tetwebase mu mbeere bulungi nziramutaata ffe tulina tulemerera